Okutandikira musaza kya Donda abagwira 45 bakwatiddwa poliisi mu Kampala n'emirirano mu bikwekweto ebyokufuuza abantu abali mu Uganda mu bukyamu. Omusasi waffe Kato Dennis Luwandaga yalina ebikira ku bino. Ebikwekweto ebyakoleddwa okwetooloola eggwanga n'okusingira mu Kampala kubagwira gye byaggweredde nga 45 bakwate nga muno muli bannansi ba China, Pakistan, Somalia n'amawanga amalala agali mu Africa wano nga bano nno baasalawo bajje Uganda olw'ensonga nti embeera zaayo ez'okubeerawo gamba nga ensimbi z'ebisulo, emmere n'ebyokunywa nga si za waggulu kwe kusalawo babeere wano. Minisitule n'enziwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga etegeezezza nti abakwatiddwa nga bakubibwa mu poliisi ezitali zimu baagitegeezezza nti visa zaabwe zaali zaggwako dda. Naye oluvannyuma lw'okukizuula nti ebisale ebyokubeera mu Uganda bya wansi ddala baasalawo banoonye emirimu wano n'okutandikawo okwekolera emirimu emisaamusaamu. Omwogezi wa minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga Simon Mundei bw'abadde agerakoe bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naguru ategeezezza nti abakwate bano bagenda kuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka ate nga n'okuzzibwa okwabwe kwakukolebwa mu bwangu ddala kubanga be bamu oboolyawo kubalemesa bannayuganda okwekolera emirimu emitontono egyebandibadde beekolera mu nsi yaabwe. Simon Mundei ategeezezza nti mu Uganda wakyaliwo obunafu bwa bannansi okufuna paasipooti nga ku bukadde 43 n'omusobe wa bannayuganda bannayuganda akadde kamu mu 6-10 be balina paasipooti. Ekiraga nti nno bannayuganda abasinga paasipooti bagenda okuzifuna baba bamaze okufuna eŋŋendo ekivaviirako n'okubbibwa ensimbi. Mundei ategeezezza nti ontukiddwa olwaleero nga abakungu mu gavumenti abawererako ddala bongedde okubbibwako ensimbi okufuna paasipooti nga ne ssabbiiti yawedde waliwo omukungu mu gavumenti yabbibwako akadde ka sinza Uganda kamu ate omulala nabbibwako obukadde bwa sinza Uganda 2 mu kitebe kya minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga esangibwa mu Kampala wakati ono nno ng'ali mu okuyingira munda okumanya obutuufu bw'ayinza okufuna paasipooti era bw'atyo nabbibwa. Tomala kulinda kufuna trip n'olyoka osaba paasipooti kubanga bw'onoogisaba leeti ojja kufuna obwetaavu ojja kubeera stressed awo omugezigezi we Kampala w'anaakulabira ng'otuyana ng'akujjayo ate kino kye kyahappeninga kino kye kyabeerawo ku ofiisa waffe ono wa minisitule emu ebamulyako bilioni 2 enamba kyokka yali talaba na kuteekamu okusaba kwe ku mukutu. Kulakya Bazafa Mazidensi Kato Luwandaga ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naguru. Musaza Butambala abakulira ebyokwerinda mu district ye Butambala bali mu kunoonyereza kubabbi abamenye ekitebe kya district eno ne batwala ebintu ebyomuwendo. Omusasi waffe Patrick Selugo kalukuvire ku ntono. Ababbi abazinze ekitebe kya district ye Butambala kisangibwe Bugoye mu town council ye Gombe bamenye ofisi ya kulira ebyenjigiriza ne bamenya ofisi yebikolebwa mu district oba production ne bamenya ofisi y'ebyengudo n'amazzi ne ofisi evunaanyizibwa ku by'okugaba emirimu baagimenye nga bakira buli ofisi gye bamenya bakuliita ne kompyuta era kompyuta ezisoba mu 10 ababbi baazitutte. Ababbi abo era bamenye ne ofisi yakulira ebyobutebenkevu mu disitulikiti y'e Butambala kyokka tewali kye bajjeemu. Kirowoozebwa okuba nga ofisi ezo zaamenyeddwa ggulo emisana ku Sande olw'okuba abasirikale abakuuma ekitebe kya disitulikiti ey'e Butambala mu budde obw'ekiro ofiisi ezaamenyeddwa nti baazirabikira ekikeesezza olwaleero. Ssentebe wa disitulikiti y'e Butambala Hajati Rashida Nambo ategeeza CBS kyandibanga ababbi abo baakozesezza mukisa gw'okubanga emisana tewaabadde mukuumi yenna n'avumirira abakoze ekikolwa ekyo kyokka n'agattako nti ab'ebyokwerinda batandise okunoonyereza ku bunyazi obwo. Abantu badde ebbanga lyonna tulaga nikubanayo ebikozesebwa tulitono kuli kompyuta naye ate kyewuunyisa nti ate n'ebitono bitwadde tulina ate bitwaliddwa katusizeeyo mabega ddala. Olwekyo njagala okusaba bekikwata naddala security team kyandike ng'okuteekawo abakuumi balina omukuumi emabegakaawo ebyensasula nebikyankalanamu naye tugenda kulokola nga tuteekawo omukuumi omulala akuuma emisana naddala ku weekend abamu batera okulowooza nti bwetuuka weekend abakulembeze bonna babafulumye ne technical team ng'efulumye ne bakozesa omukisa ogwo okujja okuwatwala ebintu bya district. Ye RDC we Butambala Luwama Sulaiman Bucha
na yobuzibwa abutadde ko ofisi ya kulira abakozi n'emirimu district eyo nti yalimu okusasula abakuumi nga n'olumu nti akwata sente ezize n'asasula abakuumi n'agumya bannabutambala nti bagenda kukola kyonna ekisoboka okukwata ababbi abo wadde ebizimbe by'okukitebe kya district e Butambala ekiri ku kasozi Bugoye Gombe birabika bulungi ekitebe ekyo tekiina wadde olukomera nga buli omu waasanga waayita ate ekitebe ekyo tekiina mukuumi yenna mu budde obw'emisana nga n'ekirala ekitebe tekirina balirwana Musaza Mahogola omuntu atanategeerekeka asangiddwa ngattiddwa omulambo gwe ne bagusuula mu kasenyi Sembabule abantu abakedde okuyita mu kasenyi akawula ekyalo Bugenge ku Mitete mu ggombola y'Emitete be balabye omusajja eyattiddwa omulambo gwe ne bagusuula mu kukubo kwennyini kumuti ogwakalitunsi nyini ntebe w'ekitundu kino Mande Deogracias ategeeza nti nabo abatuuze be bababuulidde banguiddewo okutegeeza poliisi era bwetuuse n'evunula omulambo guno ng'omuntu ono yakubiddwa nnyo mu bwenyi n'azimba so nga n'okugula okumu omudumu gwa pikipiki gwakwokezza ekiraga nti bamuleeseewo buleesi abatuuze naddala abakozesa akasenyi kano bategeeza nti kaakano kafuusa akattiro kubanga mu bbanga ttono nnyo eriyise era basangamu omukazi ngatti dwa ne bamusuulamu ne bawanjagira poliisi ebawa obukuumi Poliisi omulambo egujjewo n'egutwala nga bwegenda mu maaso n'okunoonyereza ku baakoze ekikolwa kino Mu masaza Mahogola ne Buddu ebyokukyusa omubaka wa gavumenti owa Sembabule n'owe Bukomansimbi bifuuse byamatanka ne minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti bw'asazizzaamu enkyukakyuka zino omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino Woofiisi ya minister ow'ensonga z'obwa pulezidenti ebadde yakoze enkyukakyuka mu RDC era abadde Sembabule Pastor Caleb Tukayikiriza abadde yasindikiddwa mu district eibanda nga RDC ate RDC wa Bukomansimbi Sharon Yankunda n'asindikibwa Sembabule okudda mu kya Pastor Caleb Tukayikiriza mu bbaluwa ezaweebwa abakulu bano bombiriri baalagirwa nti enkyukakyuka zino zirina okukolerawo era bano olunaku olw'enkya Pastor Caleb Tukayikiriza lw'abadde akwasa mu butongole Sharon Yankunda woofiisi bannasembabule bangi babadde batandise dda okwebuuza n'okwewunaganya lwaki buli kadde Sembabule ba RDC abasindikibwayo tebabalinda kubugumya mboge olwo ne bakyusibwa waliwo ne byabufuzi babiri abavudde edda ne bawakanya enkyukakyuka zino era bano bategeezezza ku mikutu emigatta bantu nga bwe batuukiridde abakulu abakwatibwako ensonga enkyukakyuka zino ne ziyimirizibwa Minister Mire Babalanda ategeeza nti enkyukakyuka zino nazo zisaziddwamu nga yali nsobi ku bbaluwa eyakolebwa omuwandiisi wenze Gimeseka Bito kula CBS wano Sembabule Musaza Buddu abatuuze mu ggombola y'ebigasa e Bukomansimbi basattidde embwa eteeberezebwa okubenda lu bwe lumya abaana bataano ku byalo bisatu omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior yalina ebikirawo embwa esattizza ebyalo bisatu ebigasa nga ku byalo bino kuliko Kiteera Kisalakya ne Buyembe nga byonna egenze erumako abaana amyuka ssentebe w'ekyalo Kiteera nga ye Mugera Joseph agambye nti ye ku kyalo kye embwa erumye y'abaana babiri kwe kusaba abakulembeze babeeko ne kye bakola ku mbwa ezitaayaaya Kansala Magembe emulumidde abaana babiri Lubinga Samuel ne Kakeeto Hamani owa Kisala awe tusabiranga district yetu yambe etusalira amagezi ku bisolo ebitaayaaya oba etufuna eddagala bigema oba okutuwa obutula bifekwa tinde bannyini byo tebasobodde birabirira Saalongo Muwesi Dennis Intensive nga yakiikirira bigasa ku lukiiko lwa district agambye nti ensonga y'embwa endalu n'ezo ezitaayaaya abakiise baazikubaganyako dda ebirowoozo nga naye baakuddamu bagiteeseeko mu lukiiko okubeerako ekyenkomeredde kye basalawo naye nga nkubiriza abatuuze okubeera ng'ebisolo ebirundi bwewaka buli lwebawuliranga nga waliwo enteekateeka za disitulikiti ez'okugema ebisolo ebyo ebyobulabe bazijjumbirenga nnyo babitwale babigeme singa embwa zino zibadde ngeme ziba si za bulabe nnyo ate okusinga nga zino ezitali ngeme embwa endalu n'ezo zitayaaya kizibu kinene Bukomansimbi eno ekyetaaga okusalira mangu amagezi kuba obulamu naddala obw'emiti emito buli mu matigga ku lwa CBS FM ey'obujjajja n'antasingwa Mubaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi
Musaza Busiro ba engineer ba district ye wakiso basabiddwa okwangu okwewandiisa ngaba engineer abatongole okwewala okuzza emisango nga betuuma kye batali basobole n'okutambuza obulungi emirimu gyabwe. Bino bibadde wakiso mu yafeesi yakulira ebyemirimu n'ebyenguudo mu nsinkano n'abamu ku ba engineer mu bifo ebyenjawulo era Salongo Kawuma Masemba abaddeyo. Engineer wa district ye wakiso Samuel Mwesigwa babadde alungamya abo bonna bavunanyizibwa ko mirimu ya gavumenti na dala ba engineer. Nategeza anti ente kateka yonna engineer omutufu gye yalikoze yali badde elimuteka. Otekeddwa okubanga oli registered engineer ne kitongole kyaffe ekya Engineers Registration Board okusobola okubanga okola teteka lino terikoma kukuba nti teka buteka ne gwe nawe ngo omuntu oba ofunye obuvumu bannange bitukola nabo nti bafunye omukisa bayingidde mu mirimu gya government abalaba engineer town councils n'abalaba bayine emirimu gye bakolako naye nga ba engineers naye nga nandi basabye ekigambo ky'okubeera registered engineers bakitwale nga kikulu. Kona ategeeza nti omuntu ng'amaze okwewandiisa nga engineer kimu obuvumu n'obukakafu nti emirimu gyakola girina obuvunaanyizibwa. Butulobera nga omaze okufuna certificate ye registration kibanga omuntu nga alina driving permit ezo ziri international tayagala driving permit ye eyonooneke. Therefore buli kyokola kyonna kyonna oba okiwaako okyefumiitirizaako okulaba nti nno ethically kyokola kyekiki kyekituufu kubaawo. So you can't be challenged. Kulwakya basaako Masembe wano ewakiso. Nga tuzeyo musaza Buddu abamu ku bayizi mu district ye Kalungu abali mu kwetegekera ebibuuzo byabwe ebyakamalirizo na ddala abasini eyokuna n'eyomukaaga balajana olw'ekyo eyakyebyenfuna ekikosezza Kalungu nga kino kiviiriddeko bazadde baabwe obutafuna nsimbi ezibagulira ebikozesebwa ku masomero mu budde ekitaataganyiza ensoma yaabwe. Abayizi bano kyabbase y'obujjajja basanze ku ssomero lya Christ High School Mukoko Mugombola y'ebukulula Kabaga ak'okujaguza olw'okuwangula empaka za disitulikiti ye Kalungu ez'amasomero ez'abasikawutu saako n'okukwata ekifo ekyokubiri mu masomero agali mu bendobendo ery'e Masaka mu mpaka z'ezimu ez'abasikawutu. Abayizi bategeezezza nti bakaluubiriziddwa olw'abamu ku bazadde baabwe abatakyasobola kugulira bayizi bano bikozesebwa ku masomero olw'embeera gye balimu ey'obwavu. Elinya lyange nze nabakoza Cabrin I'm olumu abazadde balukaluubiriro tugulira ebintu ebyo era n'obeera ku ssomero ng'ebintu by'olina tebikumala. Mannya gange nze Sebiranda Kenneth. Mu nteekateeka yaffe nga twetegekera otuula ebibuuzo byaffe byakamalirizo obuzibu bwe tufunye ffe ng'abayizi nga twetegekera ebibuuzo bino nti ekyeya ky'enfuna ekiri mu Uganda mu nsi yaffe kireetedde bazadde baffe obutasobola kubanga basobola okutuukiriza ebisale by'essomero nga tebasobola biwaayo mu budde kireetedde aba ku bayizi bannaffe okubanga bagobebwa ne baddayo ewaka. Abayizi abalala naddala abasini ey'omukaaga bagamba nti n'ennambika gavumenti gye yateekawo ennongoosereza era enfunze naye babuzaabuzizza nnyo ekibataataaganyizza mu kusoma. Amanya gange nze Walukaga David nga tugenda okwetekera ebigezo byaffe akamalirizo ebya USCE tusanze okusomozebwa nti gavumenti yagamba nti waliwo bridged curriculum. Curriculum gye baga nti wali ebintu ebimu bibajjamu olw'ensonga ezimu oba ezitali ndala naye ate ffe abayizi tusanga okusomoozebwa nti ebintu ebimu bagamba ate bibajjamu ffe bitubuzaabuza nti oba oyinza ogamba nti eno topiki bweki ne bweki bagijjamu kintu bweki ne bwekiti ffe nitufuna okubuzaabuzibwa oba abayizi bannaffe amu ne bagayala ne bagamba eyo topiki bagijjamu katusoosanga obuzibu mu kusoma wano. Kansala akiikirira eggombola y'ebukuula ku lukiiko lwa disitulikiti ey'e Kalungu nga yakulira n'akakiiko ka disitulikiti akalondola ebyenjigiriza Sulaiman Mugunga Madada awanjagidde abayizi ba sekendule abagenda okutuula ebibuuzo ebyakamalirizo bateeka amaanyi mu bitabo kijjeyo ekifaananyi kya disitulikiti y'e Kalungu nga bwe guli ku masomero aga pulayimale. Njagala okukubiriza abayizi ba sekendule naddala wano nga taamu etandise okuwunzika njagala mulabike nga musaamu amaanyi naddala ebigezo byammwe ebyakamalirizo. Kalungu district mu Greater Masaka Primary badde ekola bulungi nnyo ate bw'ogeraageranya ku sekendule wenviirayo n'omulanga ne nkubiriza bannange naddala mu sekendule abayizi baffe mwenna okulabika nga mwongeramu amaanyi mufaanagane kuba primary erinnya lyaffe lisituke mu disitulikiti za Greater Masaka.
Nga tuchi alimu saza budu abakulembeze baba chala abakulistayo mbulabilizi wa West Buganda. Nga bete gekele ukuzo unakuluo muima wawe Maria Mumanga Dalena mbulabilizi obo. Badu kilidu abachala mduwa ilole vila Maria mdistrict ye Kalungu. Nebi ntwebi kwese wa mbula mwabu wabuli jo. Nuba keri abantu okubana omutima omuddu ukilize. Omusasi wa fensubu gamuzafalu. Aine bichirawo. Abachala abakulistayo bana abatabibu ekibiina ki Christian Women Fellowship mu kujja kudwaliro wane Vila Mariam bakulembetwa mu amyuka nnyini ntebe w'ekibiina kyabwe Juliet Chiddu saako omusumba w'obusumba bwe Kalongo Reverend Beatrice Tendo nakiseka muwanguzi era bano babadde bumu ne Sabadinkoni we Kabungo Venerable Christopher Waswa Kafero ng'ebintu bye baddukiridde abachala bana abe Vila Mariam mu dwaliro omuli ababembuto n'abalala mubadde mu sabuni ni sukali engoye pampa nebirala nga bino byonna babikoze wakati ngebimu kubikujjuko ebyokuza olunaku lwa abakyala mbulabirizi buno obwa West Buganda ng'olunaku luno olugenda kukuzibwanga ennaku z'omwezi abiri munya omwezi guno e Kabungo Reverend Beatrice Tendo Muwanguzi omusumba w'obusumba bwe Kalongo n'abakyala abalala bagamba nti basazeewo okudduukirira n'okulambula abakyala bannabwe wano ku ddwaliro e Vila Mariam balabe embeera gye balimu ssaako okubasaasira okubunyisa enjiri ey'ebikolwa n'ebigambo Reverend Beatrice Tendo Muwanguzi asabye abalwadde wane Vila Mariam obuteeraliikirira n'agamba nti Katonda ajja kubawonya Sabadinkoni we Kabungo Venerable Christopher Waswa Kafero yeebazizza omulabirizi wa West Buganda Henule Katumba Tamale olw'amaanyi g'atadde mu kubunyisa enjiri mu bulabirizi buno nga yeeyambisa ebibiina eby'abakristaayo era ono asabye abantu mu kitundu kino okuba n'omutima omudduukirize eri abo abeetaaga okubeerwa ono n'agamba nti okuyamba okutono kusinga okusaasira okungi nenga tuzze walero okulambula bakadde baffe ba maama ne ba taata nga tuzze okuba tusaka mulira mulungi ag'ebikolwa kubanga okuyamba okutono kusinga okusaasira okungi abakyala no bekozeemu omulimu ne bajja n'akatu katono ennyo okulambula ba maama bano kyokka n'okubategeeza nti Katonda yayinza byonna kulwa CBS radio y'obujjajja nsubu gamuzafaru e Kalungu mu Buddu. Ate musaza Busiro meya wa Kyengera Town Council mu district ye Wakiso Mataya Simulumba walukaga duka ekibabu ali mu kusatira oluvannyuma lwa poliisi eyensanja okufulumya ekiwandiiko kibakuntumye ekimuyita yeewozeeko ku bigambibwa nti aliko nnyini ntebe w'ekyalo ekyekatereke gwe yakuba sabbiiti ewedde bwe yali ng'agumbulula ababbi b'ettaka. Sabiti yewedda abatuuze ku kyalo Katereke mu bitundu ebyensangi baasayirwa emmere yaabwe nga kino kyawaliriza mmeeya Mataya Simulumba alukaga dduka ekibabu wamu ne poliisi okugenda ku ttaka eryo ne bakwata abantu abawerako. Mmeeya wa Kyengera Town Council agambye nti ebbaluwa emuyita ku poliisi emutuuseeko naye n'agamba nti bino byonna bikolebwa okumuggya ku mulamwa ogw'okulwanyisa ababbi b'ettaka nga bayita mu bannyini ntebe b'ebyalo. Abatuuze bankubira essimu ng'abantu waliwo abazze basaawa emmere yaabwe nengena ne polisi ne tukwata basaawa emmere kakati abantu wenabe nasanga kutaka nasoka kuyimiriza activity eri kutaka obaani obaani buli gwe nasanga ko twakwataka abaana abamu badduka balatwabagoba ngoye twasigaza mu ngalo ne kati bwe mmala okubagoba ne mbakwata ate niwabaawo omukyalo owero si tebwamala okumanya omukyalo oyo nti omusango gwe ngutukiza buto ntegeere kye baakola ne poliisi ate ne balyoka bayiyayiya ne baana ababbi b'ettaka nti mmeeya akubye owa erosi nagenda ne poliisi ne nvayo ne poliisi waliwo abamawulire ne nvayo nabo lwaki tebaakwata kintu ekyo nga nkuba omukyalo oyo so baagala kunzija ku mulamwa. Munnannumpu mmeeya Mataya Simulumba walukaga dduka ekibabu ayongedde okulabula bannyini ntebe b'ebyalo abakolagana n'ababbi b'ettaka mu kitundu eky'Ekyengera kyakulembera nti bakikomye bave ku bantu batebenkere bulungi mu kitundu kyabwe kubanga ye tagenda kubattira ku liiso. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya Bassa.